tukaniriza kumbena abali kono media za Uganda olunaku guno ate olunaku olwokubiri tuba tulina mangi mangi nyo twabagamba nti ffe fumbiro lyaffe terikaliddangako namwe mulaba nti stories tuzireetera kumu kumu kubanga tuba tuzina mu bungi tulenga guno mu media guno online buno obubeera oneka story kamu neobeera kwako neobeera kwako neobeera kwako nebutakyusa kuwadde naye ffe tuba nazo zonna zonna mu bungi mbagala nnyo mbagala ddala mwenna abasubscribinga abagezaako okutugoberera asako na mwabashi yali na tino ekintu kye mukola kya muwendo kya muwendo kya muwendo ddala naye mbajukiza abakeso abo products nga bano abeewaayo nnyo okuba nti no bataasa amaka eriko omukyala saako n'omwami okuba nti noyina ebizibu eby'enjawulo naye nga biri mu maka saako ne mu buliri balina kye bayita bedroom products ngezo zikuyambako okuba nti nno ekintu kino okikuba n'obeera nga tolinsindika njage ku ludda lw'abaami kubanga babalekidde kye bayita men's pampers 4x4 nga kano kakuyamba okuba nti nno otamuza bulungi nnyo eddakiika zo mu kisenge nga tezikola ki nga tezivaawo oba okuba eddakiika ana bayinza n'okwongerako n'okuba essaawa bbiri oba essaawa ssatu ng'oli okukwejjuka ssaako ne bannaffe abalopa free abakolera lopa free mosquito repellent ne lopa free aromatherapy nga nabo balina bingi nnyo bye bazze okuyamba bannayuganda erimmwe abalumirwa omusujja gw'ensiri nga gukumazeeko emirembe ojjanjabye naye nga byojjanjaba tewaliwo progress yonna tewaliwo nkyukakyuka yonna so bano bazze okuyamba munnayuganda eriggwe alumizibwa omusujja gw'ensiri ssaako nammwe abamasaagi babakoleddeko ddala kyebayita lopa free aromatherapy akakuyamba okunyiganyiga ennyingo n'obeera ng'oli malidadi sana ge tuyina era stil gakyali mu nkambi ya nupu ge tuyina stil gakyali mu nkambi ya nupu gagamba gatya olutalo lwa principle n'ensolima ssaawa yakweyabya ensolima zirayidde okulaga ddiiru kyagulanyiza akutudde okuva lwe yayingira situlago engeri bobwine gyagudde ku bwino ow'enkiiko ezibadde zituuzibwa mu kyama okumufulumya nupu pulaani mpuuga ne ba mp gye baluse okusimatuka ebizungirizi by'omubanda atolooza galiwala tegaliwala katugatandiki Pulezidenti wa Nupu Robert Kyagulanyi Ssentamu alayidde nga bw'atagenda kuzza mmundu ku ggombolola okutuusa ng'asaanyizaawo akabinja k'abakulembeze mu kibiina kye kyakulembera abeeyagaliza beyegeraageranyiza ku mmese ensolima ezitandise okukeketa nnyinimu ebigere ng'ate bwe zimala nga zimufuuyirira n'ekigendererwa kyabwe okukola obugagga nga tebalowooza ku musaayi gw'abavubuka abangi abafudde okuva mu 2017 bwe yalangira nti ayingidde struggle ey'okulanyisa gavumenti ya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gw'ayita nakyemalira ebigambo eby'obusungu Bobi Wine yabitegeezezza basajja be okuli Joel Ssennyonyi omubaka wa Nakawa East era akulira oludda oluvuganya mu paliyamenti ne ssaabawandiisi wa Nupu David Lewis Lubongoya mu katenti mweyabadde atudde ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule mu Kampala ng'awakanya okuwabula kwabwe nti bwakwata akazindaalo okwogera eri abakulembeze b'ekibiina abavudde mu disitulikiti ye Wakiso naddala bakansala aleme butayogera ku nsonga z'omumyuka we atwala Buganda era kaminsona wa paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba wabula ng'ono era ye MP wa Nnyendo Mukungwe omuntu waffe eyabadde aliraanye Bobi Wine n'abakulu abalala mu tenti mwe babadde batudde atukakasiza nti Ssennyonyi yagambye mukama we nti ekiwandiiko kye babadde batadde ku mikutu gy'ekibiina egya social media nga banyonyola obufere n'obuli bw'enguzi Mpuuga kyabadde kimuswaziza nnyo mu bantu nga basaba Bobi Wine aleme kuddamu kwanika Mpuuga baaba wa Bobi Wine naye atabuse baaba wa Bobi Wine naye atabuse bano baabadde bakyaperereza Bobi Wine ate mukulu we akulira okuyiggira ekibiina obuwagizi amanyiddwa nga Fred Nyanzi Ssentamu Chairman Nyanzi Ssennyonyi n'amulaga ekiwandiiko kya Mpuuga nga yanukula ekiwandiiko kya Bobi Wine kye yafulumiza ku lwokuna ng'amusaba okuzzaayo
obukadde bwa ssente 5,000,000 ezabadde zimuweereddwa Speaker wa Parliament Anita Among nga ne bakaminsona abalala kwabadde batuula ku kakiiko akaddukanya Parliament aka Parliamentary Commissioner okulekulira wa Commissioner wa Parliament n'okwetondera bannayuganda bonna olw'okusiiyuuka empisa n'ava ku nnono y'ekibiina n'atandika okwekobaana n'emikwano gya President Museveni okulya ssente y'omuwi w'omusolo erina okukozesebwa okutereeza obulamu bw'abantu ba bulijjo bo ne badda mu kugyegabanya ng'abantu sekinnoomu. Mpuuga ajjako Bobi Wine waya. Bobi Wine yatandise okuluma emba n'okwesooza bwe yalabye nga Mpuuga amulengezza n'okuyingiza famire ye mu nsonga enkulu ezikwata kubba ssente ez'omuwi w'omusolo. Wano Ssenyonyi ne Lubongo yabaasirise tebazzeemu kwogera kigambo kyonna okuggyako Nyanzi okusaakaanya nga bw'agamba mutowe nti omusajja ono asaana kusitukiramu akamanyiro kayise kandikomye mu kiwandiiko Mpuuga yalumiriza nti mu Nuupu mulimu akabinja ka famire ya Bobi Wine ekibiina akatandise okukifuga ng'amaka gaabwe nga tebagambwako bagamba nti bayinza okukisuula. Bobi Wine olwakutte omuzindaalo yakakasisa abakulembeze bonna ababadde Makerere nti tagenda kubikira muntu yenna eyenyigira mu bubbi obufere n'obuli bw'enguzi nga tafudde ku musaayi gw'abavubuka abawerako abattibwa olw'okuwagira enkyukakyuka mu ggwanga lya Uganda abangi abasibiddwa mu makomera abalala bateekeddwako obuvuno obwenkomeredde obutagenda kubava ku mibiri gyabwe gyonna ebbanga lyonna. Wano we yatulidde nti Mpuuga owedda gwayita mukulu munne nti avudde ku mulamwa nga yeegase n'abantu ba President Museveni okulya ssente y'omuli w'omusolo. Bobi ayongera okukomerera Mpuuga. Okumanya Bobi Wine amaliridde okugoba Mpuuga bwe yabadde empigi mbaale mu kutereka omutaka w'ekika ky'endiga Engineer Lwomwa Daniel Bosa yategeeza nti ab'ebitiibwa Emmengo basaanye okwewa ebitiibwa kubanga be basinze okuswaza Buganda. Wano we yamenyeddewo omumyuka wa Buganda Mpuuga wadde yeewaze okwogera erinnya lye n'Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo be yagambye nti be bamu ku Museveni bazze ayisaamu ssente okutabangula ebibiina ebyobufuzi. Naye kati ffe twagala tubuuze bino byonna byatandika ddi? Twagala tubuuze bino byonna byatandika ddi? Bobi Wine yategeeza nti bwe yali agenzeko e Bungereza yatandika okulaba mawulire ku mikutu gya social media nga Mpuuga bwe bamuwa obukadde 5 ng'akasiimo olw'okukola obulungi emirimu gy'owa LOP Lead of Opposition kyatasooka kuteekako nnyo maanyi kubanga yali akyali mu bikujjuko bya firimu ye eya Bobi Wine the People's President ekwata ku mbeera y'okufa gye yayitamu mu kampeyini za 2021 nga yeesimbawo ku bwa pulezidenti eyawangula engule esinga mu nsi yonna. Ono ategeeza nti olwatuuka ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'asaba obujulizi obukakasa nti ddala Mpuuga yalya kubanga ye omukulembeze bwe balitambuliza ku ŋŋambo obwamuwadde obujulizi n'akakasa nti ge mazima gennyini n'ayita olukiiko olw'amangu ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule. Ebyabadde mu lukiiko byebiriwa. Bobi Wine akakasiza nti olukiiko lwetabaamu ye Mpuuga, Ssenyonyi, Lubongoya, omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi, omubaka Hajjati Aisha Kalule Kabanda, omubaka Medad Lubega Ssegona, omubaka John Baptist Nabeshe Nyanzi n'abalala nga wano Mpuuga we yakkiririza nga bwe yalya era ne yeetonda wabula ne bamusaba akikole mu lujjudde. Omusasi wa Ono Media Uganda Muteesa Okora Derrick ku lunaku olwo olwokuna yali ku kitebe kya Nuupu ng'ebyokwerinda byali by'amaanyi nnyo nga ba foot soldiers tebakkiriza muntu yenna gwe bateekakasa kuyingira naddala okusaalimba okumpi newali olukiiko nga bano ku lunaku olwo baali baddumirwa Habibu Wembwe eyakava mu FDC okwegatta ku Nuupu. Mpuuga asiriikirira Bobi.
Mpuuga asiikirira Bobby. Ensonda zitegeeza nti olw'obusungu obungi Bobi Wine bwe yalina, Mpuuga yatya okumwanukula ennyo era ebiseera ebisinga yamusiriikirira n'amusaba amukkirize asooke agende ategeke famire ye okulira ekifo kyabadde yakafuna kireme kubaggwako bugwi. Abuulireko abakulu mu Ekereziya n'Obwakabaka bwa Buganda nti bino byonna yalina okubikola mu ssaawa 24 zokka. Mpuuga byonna bwe yamala okubikkiriza, Bobi Wine yali tasalikako musale n'afuluma olukiiko n'alinnya emmotoka ye okugenda e Rungujja mu Lubaga Division okusaasira kuba maama be ne bakojja be olw'ettemu eryali likoleddwa ku jjajjawe omutaka Inginiya Daniel Bosa Romwa abadde omukulu w'ekika ky'Endiga bwe yayogerako ng'abadde mukwano gwe nga bwe yali mukwano gwa maama we era yayigiriza ennyo mukulu we Chairman Nyanzi Bizinensi. Okumanya Bobi Wine yali mukambwe, Ssenyonyi yali ayagala okutambula naye mu mmotoka emu yabigaana. Ssenyonyi kakati atakagenda kudda, lindawo tukagenda tudda, yakuyita tuvamu eno break yakuyita. Okumanya Bobi Wine yali mukambwe, Ssenyonyi yali ayagala okutambula naye mu mmotoka yemu yabigaana. Ssenyonyi n'atambulira mu yiye n'ez'abasirikale nga zimuvaako emabega ezamuweebwa. Ensonda mu nnuupu zitegeeza nti abayambi ba Bobi Wine bakimanyi nti buli lwayambala engoye enzirugavu abeera mukambwe ennyo, nga ne ku mulundi ogwo ze yali ayambadde nga y'ensonga lwaki okusaaga tekwaliwo, nga n'okumukulisa ennyonyi tebamukulisa nga bwe gutera okubeera ng'azze ku kitebe omulundi ogusooka ng'ava ewabweru w'eggwanga. Kata Bobi Wine ayise mpi mu mukulu we kyeyamanya Chairman Nyanzi. Kata Bobi Wine ayise mu mukulu we Chairman Nyanzi mpi. Ensonda zitegeeza nti okumanya olukiiko lwali lwa bunkenke nnyo, Bobi Wine yaboggolera mukulu we Nyanzi bonna gwe bamanyi nti gwasinga okutya, bwe yali agaanye okumuwuliriza n'amulagira okukomya okusisinkana n'abagagga mu kibuga Kampala ng'ayagala okumuteeka mu ssente mu kalulu ka 2026 ng'avuganya ku bwa Lord Mayor bwa Kampala. Bobi Wine yategeezezza Nyanzi nti byakola biswaza ekibiina, nga y'ensonga lwaki banne mu kkunga gyakulya batandise okukola kampeyini ey'okuyeekera abakulembeze abali mu woofiisi. Wabula ne Nyanzi yamwanukudde nti ye wakusigala ng'akola kampeyini ng'ayita mu kibuga, nti kubanga ebibiina ebirala bye bavuganya nabyo byatandika dda okukola kampeyini, nga wano yawadde ekyokulabirako kya NRM, FDC n'ebirala bingi. Bobi yamutegeeza nti bw'atawuliriza bamugambye bagenda kumugoba ku bukulu bwa Ssaabakunzi, ng'embeera Nyanzi yamususseeko n'afuluma olukiiko nga terunaggwa, ng'ebweru yategeezezza basajja be nti Bobi ekifo ky'obwa Lord Mayor akyagaliza Lubongoya, wabula n'awera nga bw'atagenda kuzikiza ne bwe kinaabeera kwesimbawo nga nnuupu temuwadde kaadi agenda kukikola. Ensonda zitegeeza nti wabula oluvannyuma Nyanzi yeekubye mu mutima n'aweereza Bobi Wine obubaka ku ssimu nga yeetonda byonna ebyabaddewo, n'okakasa nti ebyokuyega ku bwa Lord Mayor abiyimiriza, nga kino okukikakasa mukwano gwe Richard Lubwama ng'akola naye kunga mu Wakiso yamutabukidde nnyo bwe yagezezzaako okumwanjula ku mukolo ogwabadde e Makerere nga mmeeya addako. Mpuuga baamukubira essimu okumugaana okulegulira. Ensonda mu nnuupu zitegeeza nti Bobi okusalawo okufulumya ekiwandiiko ng'abuulira ensi ebyabadde mu kafubo n'Empuuga kyaddiridde okufuna amawulire nti Mpuuga awaga era ategeeza nti tagenda kulekulira nga bwe yabadde ategeezezza bakulu banne mu kibiina. Ensonda zitegeeza nti abakulu mu Paliyamenti e Mengo ne mu Kereziya nti be bawaze Mpuuga
n'agaana okulekulira ng'akimanyi bulungi nti Bobi Wine talina buyinza busobola kumugoba ku bwa kaminsona kasita amulonda. Mpuuga yakalambidde ne ku lw'omukaaga bwe yabadde ku laadiyo ya Kabaka Kyabbasa bwe yagambye nti Bobi talina buyinza kumugoba ku bwa kaminsona kubanga ekifo ekyo tekiri nga bifo birala. N'awa amagezi ababalira Bobi Wine okwekuba mu ttooki. Mpuuga yagambye yeewuunyiza Bobi okusalawo okumugoba ng'akozesa obusungu ng'agendera ku byamwoleso gwa social media nga tasoose na kunoonyereza kimala. Enkiiko ezibadde zitula ekiro zitabula Bobi Wine. Ensonda zitegeeza ono emidiya za Uganda nti Bobi Wine yafunye obujulizi obuliko n'ebifaananyi ng'abamu ku bakulembeze banne mu kibiina naddala ababaka ba Paalamenti nga bateesa okumuwamba wa pulezidenti w'ekibiina mutamiruka asuubirwa okubaawo omwaka ogujja mu 2025 nga muno mwe mwabadde n'okulangira ng'agenda okukwatira ekibiina bbendera mu kalulu ka 2026 kwa pulezidenti. Enkiiko zino okusinga zibadde zisala entoto ku ngeri gye bagenda okukuŋŋaanyamu ssente ez'okugula abakiise abagenda okuva mu bitundu by'eggwanga byonna okulonda omuntu waabwe Mpuuga gwe baagala okudda mu kifo kya Bobi Wine. Ng'ensonda zitegeeza nti ebya ssente obukadde 5 yabadde manzo okuswaza Mpuuga ne banne mu bijjudde. Abaali mu ssuubi erumya Bobi Wine. Abaali mu ssuubi kati erumya Bobi Wine omutwe. Ensonda zitegeeza nti mu kusooka Bobi Wine yali amanyi nti Mpuuga ne banne bagenda kwegatta ne bannaabwe bwe baali mu kisinde kya ssuubi mu kalulu ka 2016. Kuno ku bano kuliko omubaka Betty Nambooze wa Mukono Municipality, Homolodi Salome Elias Lukwago, Muwanga Kivumbi, Kenneth Mpuuga Kande, Samuel Walter, Lubega Mukaku, Mpuuga, Medard Lubega Sseggona, Kasibante Moses n'abalala nti baali bagenda kukola ekibiina eky'ebyobufuzi engeri abamu gye baali bavudde mu kibiina kya FDC ate nga balina ebigendererwa byabwe binene nnyo. Nga bano ne mu bululu obuzze bubaawo bazze beewagira n'okwekubira kampeyini nga n'olumu Nambooze yava e Mukono n'agenda ewa Sseggona e Busiro okumunyigira obuwagizi. Abattiimu Mpuuga baagala okukola kibiina kya byabufuzi okuzoganya Bobi Wine. Abattiimu Mpuuga baagala kukola kibiina kya byabufuzi okuzoganya Bobi Wine. Alex Waisa Mufumbiro, omumyuka w'omwogezi wa NUP, akakasizza nti ddala enteekateeka z'abamu ku bannabyabufuzi mu Buganda ku ludda oluvuganya okukola ekibiina eky'ebyobufuzi zikyaliwo n'ekigendererwa kunafu ya Bobi Wine mu Buganda. Wabula n'awera nti kagwake ketonye Bobi Wine agenda kusigala nga w'amaanyi si mu Buganda mukka wabula mu Uganda yonna. Ensonda zitegeeza nti Bobi Wine okwanguya okuyiwa ekintu kya Mpuuga ne banne yamaze okukakasa nti bakkaanyizza obutava mu nnuutu nti balwanire munda okukola ekibiina ekirala nga Dr. Kizza Besigye mwali kigenda kubazibuwalira okutuukiriza ebigendererwa byabwe nga bakimuteekako nti abalinako obusungu okuva abamu ku baali mu kisinde kya ssuubi mu kalulu ka 2016 okuwagira John Patrick Amama Mbabazi ne balekawo Besigye. Mpuuga bakimuteekako banne bwe bazze balwana situlago nti bamwewuunya nnyo muwoko tuwaaka ng'akyali mu kisinde kye ekya FDC nga balumiriza nti bamugula ng'ava mu kwekalakaasa okwo ku ssaawa esembayo n'ayiwa ekintu kyabwe. Mpuuga baamutabukira nti ssemateeka omupya yakolebwa balooya abakulemberwamu Sseggona yakkakkanya amaanyi ga Bobi Wine nga tasobola kumulemesa kwesimbawo mu 2025 ate nga bwamuwangula asobola bulungi okumulemesa okwesimbawo kwa pulezidenti okuggyako ng'alangiridde nti avudde mu nnuku. Nga kino kyatiisizza nnyo Bobi Wine n'ayanguyiriza okuswaza obusajja nga bw'abuyita
Mwalala abagambi wokubeera mu timu mpuga mwemuli Abedi Bwanika Kimanya Kabonera Twaha Kagabo Koto Sawi Jimmy Bwanga Njeru Maiko Mbwate Kamwa Kakembo Entebbe Municipality Kazibe Bashiri Mbazira Kawempe Sawi Aloysius Mukasa Lubaga Sawi n'abalala bangi. Pulani okufulumya mpuga ekibiina efulumye. Mufumbiro akakasiza nti enteekateeka z'okwongera okunyiga mpuuga zikyagenda mu maaso singa n'agaana okuteekesa mu nkola okuwaabulwa n'okumuweereddwa abakulembeze banne mu kibiina naddala okulekulira obwa kamisona gye bamulumiriza okulya enguzi oluvannyuma bamuwe okubudaabudibwa okulungi addeyo ku nnono y'ekibiina kwe balina kutambulirako nga nnuupu. Ensonda mu nnuupu zitegeeza nti waliwo enteekateeka ezitandise okukolebwa okuyita olukiiko lw'ekibiina olw'oku ntikko okukubaganya ebirowoozo ku nsonga za mpuuga nga ku nkomerero ekiteeso kisabwa Bwayo okumugoba ku bumyuka bwe kigenda kuyisibwa nga kwe batadde n'okumuvumirira olw'okuswaza ekibiina. Abampuuga balaze ddiiri Bobi Wine z'akutudde okuva bwe yayingira. Siitulago abampuuga balaze ddi Bobi Wine zazakutula okuva bwe yayingira siitulago. Omubaka Charles Tebandeke akigira abantu b'ebbaale mu disitulikiti ye Kayunga yakulembeddemu abaagizi ba mpuuga abatandise okulaga ddiiri ze balumiriza nti Bobi Wine zaakutudde okuva bwe yayingira siitulago z'ebyobufuzi. Tebandeke ategeeza nti bwe baali baakawangula ebifo by'obubaka bwa Paalamenti beewuunya nnyo Bobi Wine bwe yayisa ekiragiro nti buli omu alina okumuwa obukadde 10 ku bukadde 2 Paalamenti ze yabawa okugula emmotoka era ono yeewaanye nti ye yagaana okuzimuwa kubanga yali akimanyi nti yalina obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente ze yali asirikidde ze yali afisizza ku ezo ezaasondebwa mu kampeyini ya 2021. Ono ategeeza nti ssente obukadde 10 ze yalina okwa Bobi Wine yasalawo okuzigulira mu bantu ab'ebbaale ambyulensi okutambuza abalwadde nga kino kyanyiza nnyo Bobi Wine n'amulangirirako olutalo omwali n'okugenda e Kayunga n'ategeeza nga bw'ayagala okubba ettaka ly'ekibira. Mbu tiketi ya Nuupu baagigula obukadde 10. Mbu tiketi ya Nuupu baagigula obukadde 10. Tebandeke yawagiddwa Michael Mabike yaliko mubaka wa Makinge East nga y'omu ku baatandika ekibiina kya Nuupu wabula ne bamuma tiketi neweewa Derrick Nyeko kati omubaka wa Makinge East. Ategeeza nti tiketi ya Nuupu ku kifo ky'owa Paalamenti yagula obukadde 10. Obukadde 10. Which means wewe obukadde kikumi Bobi Wine yayisaamu k'5 kati 5 awo tuba tubaze abantu 10 ye biliyoni kikimiza kula biliyoni 5 biliyoni 5 just mukuwa kadi it's okay bamanyi. Mabika alumiriza nti ssente obukadde 10 abaweebwa tiketi bazikwasanga Edward Ssebuufu Eddie Mutwe Kanyama wa Bobi Wine Lubongoya Ali Bukenyi Nubianiri mukwano gwa Bobi Wine era akulira ebyakatemba mu Nuupu Nyanzi Babla Itungu njala Bobi Wine n'abooluganda la Bobi Wine abalala nga ye okumuma tiketi ssente zaamugula wabula mufumbiro yeewuunyiza omusajja omukulu nga Mabike okwogera ebyobusiru n'awera nti abantu byayogeddeko baagenda kumuggulako emisango alita obukakafu ku byayogera. Mabika ategeeza nti Bobi Wine okujja omusango gwe yali yatwala mu kkooti ensukkulumu nga wakanya obuwanguzi bwa Pulezidenti Museveni mu kalulu ka 2021 mwalimu ddiiro ezaakolebwa ng'era ssente zaawaanyisiganya emikono. Ono mufumbira amusomoza nti bwe kibeera nti okujjayo omusango mwalimu ddiiro kitegeeza nti nti Ssegona eyali akulembeddemu balooya ba Bobi Wine yalya. Ensonda ezitegeeza nti Bobi Wine yasooka kugaana kutwala musango mu kkooti
nga yatawaanya nnyo baloya be abaamulemerako okuwaaba omusango nga yali tayagala kukuba birayiro ebiwagira omusango nga kino okukikola yali akitegedde nti baali balidde. Balumiriza nti Pulezidenti Museveni okumuwaabira mu kkooti waaliyo balooya abakifunamu ennyo nga basasula buwanana ng'obutamu awabira baali bafiirwa nga kino omugenzi Anthony Wameli yali looya Bobi Wine eyawaayo kyonna ekyetaagisa omwali n'okukuba ekirayiro ng'alumiriza Ssaabalamuzi Owiny Dollo nga bw'alina kyekubira omusango gw'omuntu we. Yakitegeera oluvannyuma nti ekintu kye yali ayingiddemu kyali mu ddiiri nga ye yamatiza Bobi Wine okujyayo omusango. Waliwo abalumiriza nti omusango gwa Bobi Wine kwe kwasibuka ekirwadde ekyatta Wameli wadde ng'abasawo mu America baagamba nti yafa kkolo w'omubyenda. Ensonda zisegeza nti Bobi Wine okujyayo omusango n'agutwala mu kkooti y'abantu kyanyiza nnyo Pulezidenti Museveni nga yali ayagala kkooti yebeera emulangira ku buwanguzi nga bw'abadde akola Dr. Besigye ng'awakanyizza obuwanguzi bwe. Ne Mukaaku alemeddeko. Mukaaku atadde Bobi Wine ku nninga annyonnyole omuntu eyamuwa akakooti akatayitamu masasi ke yayambalanga mu kampeyini n'eyamugulira emmotoka etayitamu masasi. Museveni n'amusonyiwa obukadde 40 ze yalina okusasula ng'omusolo. Ono alumiriza Babi ng'omu ku baateeka omukono ku biwandiiko ebijja ssente ku akawunti z'ekibiina ate nga talina kifo kyonna mu kibiina n'awera nga bwe bagenda okuleeta obujulizi obuliko n'ebifaananyi ebiruma Bobi Wine nti ekibiina yakifuula kya famire ye. Mpuuga aweze obutakkiririza ba food soldiers okubba emmere n'ennyama ku nnyimbe. Mpuuga aweze obutakkiriza ba food soldiers okubba emmere n'ennyama mu nnyimbe. Mpuuga ng'ali ku CBS yaweze nga bw'atagenda kukkiriza businfu bwa mpisa kugenda mu maaso mu Nuupu ng'alina okusomesa abavubuka okubeera n'empisa nga bwe bagenda okusobola okuzannya ebyobufuzi ebyokutwala obukulembeze bw'eggwanga. Ono ategeeza nti tagenda kukkiriza kubeera mu kibiina muli bavubuka ng'emiwumbo gy'emmere bwe gibbirwa n'amaseppiki g'ennyama abalina okubuuzibwa balina kubeera bavubuka bannuupu. Mpuuga ategeeza nti okuva bwe yalondebwa okukulira oludda oluvuganya mu paalamenti wabaddewo akabinja k'abantu abamulwanyisa ku kitebe nga bakimuteekako nti ayagala kutwala ntebe ya Bobi Wine nga baatuuka n'okukubira ababaka baakulembera mu paalamenti amasimu obutatambula naye nti kinyiiza Bobi Wine. Abampuuga bagamba nti Bobi Wine yakola ddiiru ne Museveni okufuna emmotoka etayitamu masasi. Luno si lwakuggwa naye katubasibule wano mubeere bulungi ate mweraba.